mwebale kwe kumira kumukoto wa Ugandan lifestyle. Amanya nzese gawa mwereshiti. Leronga bili mwenda na kuruwa mkaga. Chechivuru cha Chris Evans Kaweesi. Konsatie another lover mwikalubie. Eno siye konsati esose. Azakola konsati zenja ulo. Kitu tunaba kuyingira COVID-19, konsati ya Siembayo ya jikora au kuklub obligato, really successful na afunamu abantu abawera era ndoza ne side ene ya mwabi mubali ne sobola okubanga wetu ebeerera ddala nsanyufu. Ono manajawe oba yali manajawe yali aba managing ababiri ye n'omukyala Rema Namakula. Omwami Solomon Kaemba naye yagenda byabufuzi balonema basobola okubanga betetenkanye eno mpolampola. Chris Evans agamba nti alina emyaka 29 naye ate wadda mu byokunoonyereza bikulagira ddala nti ono ali mu gy'obukulu wakati wa 34 na 35 ekikulaga nti yazaalibwa mu 1987 kitegeeza taba mwami muto. Era y'omu ku basinga okwanukula abantu abamugamba nti lwaki towasa agamba nti sijja kuwasa olw'ensonga nnene ensonga zange. Mu kusooka yagamba tekikyamulemesezza okuwasa agamba ayagala sooka kulabirira baganda be. Naye munnange tetumanyi oba baganda be era akyabalabirira naye nga kiraga nti abasinga obungi agenda maaso n'okubanga abaweerera era ne batuukako we batuuse. Ono kusaidia y'omukwano era tebitambula bulungi nnyo kubanga yasooka ne yeegwanyiza omukyala Zani Brown n'agamba nti ye Zani yamuli obwongo era yamuli omwoyo. Bw'atyo ebabegako yeeyagalako n'omukyala Jamila Kalungi oyonono nga muzanyi wa firimu oluvannyuma tebyatambulira ddala bulungi era ne bagenda mu maaso n'okubanga baawukana. Ng'ovudde ku zino sitole ezibadde zifulumya nti ye ne Bulisha Cash waliwo ekintu tuli ku relationship ezibadde serious tumanyiko ye ne Jamila Kalungi ebirala tetubimanyi nnyo kubanga balona eri recent bwe baakola akabadi nga balagira ddala nti ye ne Mary Butter wandibanga waliwo ekigenda maaso paka mubyambala ne bivaayo nga bali bateekateeka kukola luyimba era oluyimba ne lugenda maaso n'okubanga lufuluma. Kati omuyimbi ono nonno yasoma era ebitabo bye aweereza ddala tomulabira awo n'olowooza nti olw'okuba bazadde be baava mu bulamu bw'ensi kubanga yali azaalibwa omwami Christopher Kakooza. Yali azaalibwa omwami Christopher Kakooza ne mukyala we era Kakooza bano baafumbiriganwa era ne bagabana erinnya ne bafuuka omuntu omu. Baabazaala abaana abawerako ngera be nakugambye naye omukuba ankobe ye Samuel Mwesigwa ate omukuba ganda be abawala ye Gertrude Amirembe. Ona imbye nyimba mpitirivu nnyo naye nga tetunnaba kutuuka ku nnyimba twaga tumanye ono ebyafaayo bye. Taata we yali musajja muzimbi wadde yava mu bulamu bw'ensi era Kaweesi yagenda maaso n'okubanga naye akakalaba ebyokuzimba wano ng'apoota kusa n'okuweereza. Era waneeno n'agenda maaso n'okubanga asoma era n'asomera ddala nga waneeno ayambibwako anko we eyali agenda maaso n'okubanga amukwasizaako webiganye era n'asomera ku St. Mary's Boarding Secondary School lisangibwa eyo Kitende. Awo yakolera ddala bulungi era yafunira ddala points ennungi points 14 mu O-level era n'ajoyininga HSC. Eno Makerere we yagendayo yagendera ku government sponsorship yali akoze bulungi era n'asoma essomo erya agriculture bibeera bya bulimi. Kati bwe tuddako ku nnyimba zajze akubira abantu ne zibanyumira kuliko Owekisa, kuliko Rihanna, kuliko Kankole Byenkola, kuliko Ndikusasulaki, Bolonda, Abafumbo, Mulungi, Nsasira, Neberere eno n'endala nnyingi nnyo. Kati ng'ovudde kayimba ka Rihanna
akasinga nyokolera abantu ne bamutegeera. Ono still mu 2015 yagena maso n'okubanga akwatagana n'omukyala Rema Namakula ne bakola akayimba kamanyikiddwa nga Linda. Kafuke ngombo era kafuke ensonga wana mugwange lya Uganda kajira mu kiseera nga Eddie Kenzo yakawangula BET Award oluvannyuma lw'okuba akayimba ke akasiti alosi kale wana basinga obungi ne bagamba nti bano wadde bayiya akayimba naye era bali bakayimbira Eddie Kenzo eyali asusa ofuluma ebweru w'eggwanga ng'akuba show ku show anti yali afuuse international artist ng'oluyimba lukubira ddala worldwide eggwanga lyonnanga lukuba. Kati mukuyimba kakayimba bagirabanga true story era chovola abantu kagenda maso n'okubanga kawangula High People Award oba High People Music Award mu 2015 as a best R&B song. Kakolera ddala kali kamanyi era kanyumira bangi. Kati wano Chris Evans era yagendera ddala maso n'okubanga ayimba era baneno manager waabwe still nga bakyayimba ne Rema Namakula obanga bakyali management emu yali Solomon Kayemba nga yaba managinga Chris Evans kosa n'omukyala Rema Namakula. Ono bantu ba mukwano nnyo n'abayimbi abalala babadde muntu wa mukwano nnyo n'abayimbi abalala naye amanyikiddwa nga okuba mukwano nnyo wa David Lutalo. David Lutalo leero alina ekivulao ku papaz wa message Semakula atona akiinayo wali eri. Nonno wadewe nabena webiri bo balaga bakyali ba mukwano era tekyewunyisanga David Lutalo omusanze ku kivulu kya Chris Evans. Chris Evans asuubiza abantu bakubira omuziki ogugenda okubakyamula era banyumirwe abagambye temusuubira nti mugenda kujja musisinkano y'omukyala gwagenda okubanjulira nedda musubire muziki goka. Ono ekivuru kye kiteekeddwamu ensimbi omwami Abitex oyo ye promoter ageze maso n'okubanga akiteekamu ensimbi okubeerawo ng'ovudde kuba n'abavujjirizi aba Arapex n'abalala ono ye mutesitesi yakitegese era nga akayimba akamu kebagenda obeera nga bayimba obanga bakolera concert eno kekayimba keyayima n'omukyala Serena Butter ono ali mu Abitex Promotions. Ate era akalala yakakuba yekka akatambulira ddala obulungi. Kale nga konsati ye n'atera otuuka mwalabe bamukubye ttiyagasi yabadde agenza mu katale ka senti bali ku ddembe okugaba tiketi naye era tekyamulobedde agamba nti agenda kubeera nga bakonko n'omuziki. Awo nno ne wali eri emabega mwajjukira yakozesa oluzungu omwami Golola Moses ekyamutankula ennyo ne kimujjako waya n'agamba okozesa otya oluzungu nga tuli mu ggwanga Uganda era mwalaba ebyaliwo n'afubutukayo n'ennyondo n'ebira. Kale tugendeyo tumuwagire ate era tunyumirwe music wagenda okubanga atukubira. Nze Segawa Murishidi.